turumayo teyamanya tyolunakulutuse olulwa lwakukyusibwa naye kyenebaza ku Bartimaeus okwolesebwa kwali kwaziba naye ng'amatu gawulira nkusabidde Katonda akulekere kutwa okuwulira ebintu ebirungi okimanyi nti okyasobola nnyo okulama singa owulira ebintu ebigasa kubimu ebicontributing obulamu bw'abantu okubanga bwanafuwa okubanga obulamu bw'abantu tebukyakola makulu ebyo bye baawulira si bye baalaba kuwulira kukola nnyo amakulu kyo ky'owulira kiyinza okuyamba okgenda maaso oba okuza emabega oba okutuga kati gamba neighbor wo weegendereze by'owulira Careful of what you hear.